Popin Media. Netufuna obululu 1672, netumusingira wala nnyo, naye bakibalangirira omuntu ataawangudde. NRM yabaaki? NRM etereeze, etereeze embeera eno. Batukoye okulonda, ne tulonda omuntu gwe twagala ne balangiriramu mulala. NRM kulangira biki? Omuntu yafuna obululu 10 mumu, aye ne mulangirira omuntu obululu 400. Obuzibu Kalangwa. Obuzibu Obuzibu Kalangwa. Akola ki? Yasalawo nti Nsanja amini nti Magoma awangudde ku bululu 488. Ono gwe bawangudde nga ne bululu 1572. Twagala buwanguzi bwaffe. Tukoye ababbi e Kayunga. Order from above yani e Kayunga leero gwe twagala okumanya. Oyo aggyeko abantu abalonda emirembe gyabwe yani alangirira ebifu. Twagala batubuulire Magoma obululu yabuggyewa. Nabaddeko nze mukyala mmeya Kisule Mukisa Tone, nabaddewo lyafomuzi zonna nzirina. Magomo yafunye obululu 487, Kisule n'afuna obululu 10672. Order from above yani. Twagala order from above oyo amazeeko emirembe Kayunga district. Balonda birala. Magomo teyabaddeyo na ku tally center, nabaddeyo ku tally center. Magomo yatuuse ku ssaawa 6:10. Omuntu aba yawangudde lwaki yabadde tabeera ku tally center? Nabadde agent wa Meya Kisuule Mukisa Tony. Nabadde ku tallying center emu eya Nazigo, Nazigo Town SS kwe nabadde nkoledde, naye obulumi bwaffe we buli, lwaki batunyigiriza okutuuka ku ekyo? Lwaki balangirira ng'abantu abatawangudde mu Kayunga district? Oba okulonda bakuggyewo, bo bateekengawo abantu baabwe abakoze eki be baagala. Lwaki balangirira? Emyaka giri gye yabeerera LC3 eyo gwe balangiridde okukwata abakazi, kwalinga nga okukwata abakazi nga abawala. Nali nkyali muwala ebiseera ebyo, nga tetukyatambula, ng'abakazi bakwatibwa, abawala bakwatibwa, obubbi nga bulinga bubbi. Lwaki batusibako abantu betwagala? Omusajja yawangulidde waggulu ng'afunawo 13, nze nabadde yafunyewo 13. Omusajja yamukubidde wala, ye n'afunawo 108, naye ne batuuka ne balangirira omuntu. Ne ku tallying center babaze basomye ebintu bya MK nga byebyo byebyo nga bwabifunye, ate bwamaze oluvannyuma ne balangirira Magomo. Tukooye tusibako abantu abatawangudde, tukooye tumalako emirembe Kayunga district, tukooye Kalangwa. Batuyambe, Kalangwa bamutugire mu Kayunga district. Tukooye, tukooye obubbi bw'akalulu. Tukoowoola buli muntu yenna asobola okutuyamba batugire Kalangwa mu Kayunga district. Tukooye obuvuyo bwonna obuli mu Kayunga district ng'ate buva ku Kalangwa. Ffe batugamba order from above. Kalangwa oba yabikola ffe tetumanyi, kuba batugambye order from above. Kati twagala kumanya order from above e Kayunga wano yaani oyo akyusakyusa obululu bw'abantu nga balina ne be bakubidde obukubiza amasimu ne bagaana buganyi kujja, ne gwe balangiridde yennyini. Nina obukakafu n'ababadde ku tally center balumiriza teyabaddeyo ku tally center, kuba yabadde amaze okutegeera nti awanguddwa. Bamulangiridde ku ssaawa 5 nga taliiwo, ne bamukubira essimu n'ajja ku ssaawa 6:10 ez'ekiro. Nabaddewo ku tally center. Omuntu awangudde ayinza obutajja ku tally center kunoonya buwanguzi bwe? Bamukubira bukubizi ssimu n'ajja. Ekyo kye kyabadde akabonero nnamba emu akalaga nti omusajja yakkiriza. Naye yennyini yabadde ku kyalo kuno n'agamba musajja munno waakuwangula okkirizanga. Twagala buwanguzi bwaffe, balangirire omutuufu eyawangudde, kuba abantu gwe balonze kitegeeza era gwe baagala. Lwaki batukakatikako omuntu ataalondeddwa yaba afuga abantu? Babbye akalulu ka Mmeeya Kisule Mukisa Tony ne balangirira omuntu ataawangudde, era obujulizi bwe tulina ze zino dya forms ze mulaba, muzikwate bulungi. Balangiridde oyo eyakulembedde waggulu, naye newe muzitunuulira, omusajja oyo yafunye obululu 4 487. Naye ekiraga nti ewaffe e Kayunga tekyaliyo mazima mu kalulu, baakutte oyo omusajja eyafunye obululu 487 ne bamulangirira nti yawangudde, ne baleka zino entuufu omusajja yafunye obululu 1672. Gyafa omuzizi zino era neebuuza bye balangiridde baabijeewa, ne balaga nti ono yafunye obululu 10 mumeka n'ono n'afuna obululu 10 mumeka, ne balaga nti abalonzi abalonze waffe bali mu 4000. Tetwawezezza na balonzi abo ne batunuulira gyafa omuzi eno yeesooka yiiyo. Njagala babyetegereze kuba oluusi bagamba tulimba. Ebyavudde mu kulonda mu Nazigo Town Council naffe nakati tukyabyewuunya kubanga ku polling stations 18 nawanguddeko polling stations 17, owa NRM nawangula ku polling station emu ffenna gye tumanyi obulungi mu Nazigo Town Council nti eyo yo bagiteerawo ba NRM bokka be bateekwa ogiwangula, naye ezisigadde 17 naziwangulidde waggulu nga wamu afunawo 9, waafunye 420, nga nze mbeera mu 100, 120, 160, 80, 90, nga ye afunawo 4, 5, 16. Naye w'ogatta wonna nze nafunye obululu 1572. Owa NRM Shabani Kayemba Magomu yafunye obululu 488. Owa NUP Kigozi Mathias yabadde kwambuleera yafunye 293. Owa Independent Wanzu Shaban n'afuna obululu 24 mu Town Council yonna, ekitegeeza nti nze nasinze owookubiri owa NRM obululu 1084. Twatuse ku tally center, omukyala ayitibwa DR Namirembe Elizabeth, simanyi wa gye baamujja, alabika omulimu gwe si gwe guno, yajjanga mu Cuba Machinery kutaataaganya na kutabulatabula Kayunga Town, Kayunga District. Kibi nnyo, kyatukoze bubi nnyo. Yajjayo DR forms n'azisoma emu ku emu, nga buli kyasoma naffe wano kye tulina, era n'atugamba, bannange, nga bwe mbisoma ngenda just kubigira wali kugatta nga nangirira awangudde, ng'era bw'asoma NRM wafunye 16, wenfunye 8, bwe bityo, nga bw'oba owulira buwulizi kubanga twamulikodinze, obutambi tubulina, bye yabadde asoma twabadde tubifuna bulungi nnyo, ng'era bitulina ku DR forms zaffe zonna. Kyokka ate we yatuuse okulangirira, n'addira ow'488 n'amwongerako obululu n'amuwa 1068, nze nandekayo ku 1572. Owa NRM eyabadde owookubiri n'obululu 488 ate gwe yayongezza, kyokka nga wali yabadde asoma DR form nga zitambula bulungi nnyo, nga zoogera ebintu ebituufu. Ano omukyalo oyo yatukoze bubi nnyo. Mucuga yajja kutaleka byeyasomerera birala, ate naaba nga bamuteeka mu bintu ebirala byatategeera bulungi, oba mufeera ali awo aliwo okukyankalanya n'okubuzaabuza abantu. N'olwensonga eyo tugenda kukola ekisoboka kyonna, tugenda kuyita mu mateeka. Obuwanguzi bwaffe, abantu omuntu gwe balonze bo gwe beetaaga, so si mmwe Electoral Commission gwe mutwagaza, mwe gwe mwagala. Ffe nga Nazigo Town Council abatuuze si gwe balonze. Tulina okukola ekisoboka kyonna obuwanguzi bukomewo mu Nazigo Town Council.